Okumatiza omukazi mu kazannyo oba mu kaboozi oba mu kwezina olina okubeera nga omanyi ebintu bino wammanga. Ekisookera ddala olina okubeera ng'omanyi okuzina emmana. Ekyokubiri olina okubeera ng'omanyi okukyusa ekiwato. Ekyokusatu olina okubeera ng'omanyi omubiri gw'omukyala, like omubiri gwa mukazi wo, bitundu ki ebisinga omusanyusa, bitundu ki bisinga obutamukolera. Ekirala olina okubeera ng'oli musajja awuliriza. If you are good listener, ng'owuliriza, mukwano omukazi oba ojja mumatiza. Abasajja abasinga bwe mutuuka mu nsonga z'okwegatta, mmwe kye mumanyi mulowooza nti ebintu by'amaanyi. Mukwano mu kitanda tebatwalayo maanyi, amaanyi go gakoma eri mu mirimu gyo. Naye bw'obanga ogenda kuzina mukazi, sooka otereeza obwongo bwo, kubanga nabagamba nti omukyala olina okuba ng'omanyi omutegeka mu bwongo. It's not only about mubiri gwaffe nti gw'ogenda okukwatirira. Ate nze simanyi bayira wezigenda bba wakasiipo. Naddala mmwe abatabeera nga mubeera mwenna, ng'omukyala tobeera naye. Okimanyi nti omukazi osobola okumuteeka mu muudu n'agenda okutuuka ewuwo nga gwe omukwatako bukwasi n'asubbalala yenna n'ayiwa amazzi. Tandika okwogera ku nsonga z'okwegatta. Muva ku bino bye mubakwata obukwasi, kubanga nze ekyo nkiyita kukwata mbu jangu ondabeko. Najja nga azze kulaba kutenda na programu yeegatta naawe mukazi wattu, gwe n'omukaka n'omuteeka mu nsonga zo. Mbu eyabadde amanya azze kukola ki? Nze nkuyite wange sha senga naawe leka. Aba azze kukola ki? Wamugambye otya ng'omuyita? Wamugambyeko nti jangu twepimpine? Lwaki omuntu omugamba nti jangu twepimpine oba jangu tweweeko n'akimanya? So, omukyala osobola okumutegeka nga tannaba na kutuuka kujja ne mubyogerako, oba n'omugamba banaye nkumisinga bebe, banaye mpulira bannange njagala kukola bwe nti, banaye njagala ku n'omuwaaniriza n'omusindikira obugambo, ate si kumuwaaniriza ng'omukeena ng'omuwaana bya ddala, obugambo obulungi n'omuteeka mu mood, obwongo bwe n'obuteekamu ekyo. Kwegamba it's one of the things ky'olinza okukolera omukyala, n'omutuusa ku ntikko mu bwangu ddala oba n'omumatiza. Tetwogera ku ntikko, ngamba kumatiza mukazi, kuba nze nabagamba nti omukazi osobola okwegatta naye nga tomutuusa ku ntikko naye ng'ate tajula, ng'awulira amatidde, ng'akkuse, ng'awulira ali oke naye ate nga tatuuse ku ntikko. Kisobokera ddala. So, bye bimu ku byesobola okukozesa okubeera ng'omatiza omukazi. Mbagambye ekirala ekisoose, kubeera ng'omanyi okuzina emmana. Okuzina emmana it's not only about yingira fuluma, nedda. Kiriko okunyeenya ekiwato, kiriko okulambula ebisenge by'omukyala eby'emmana, ate era kiriko okubeera nga omanyi okukozesa engalo zo. Muyige okukozesa engalo zammwe. Bwe njogera ku kunyeenya ekiwato mulowooza nti abakazi bokka be banyeenya ekiwato. Omusajja amanyi okuzina ebisenge, ye musajja amanyi okunyoola ekiwato nti naddako eno naddako eri naddako eno naddako eri. Si kufumita wamu ng'alinga asekula ekinu ebyo byadda, ebyo byadiba. Saawa zino eno mulina okutambula n'omulembe. Kaakati ate omusajja amanyi okukozesa engalo yaliwa, ye musajja akuzina nga bwakuweeweeta. Kaakati mulina mmwe ababeera n'abaagalwa bammwe nga ggwe mu butuufu nga naawe okimanyi nti osobola okwegatta ne mukazi wo naye nga tomukutteeko, nga tomanyi nti omukazi bamukwata ku bbeere, nga tokimanyi nti omukazi bamukwata ku nsingo, nga tomanyi nti omukazi bamuzannyisa at least ekkundi, ng'ebyo byonna tolina ky'omanyi. Wabula ggwe ojja bulungi nnyo ku mukazi wo n'omunywegera n'omala n'onyoonya ekituli gye kiri ng'akyalina mukalu, n'omuyingira n'omuzina n'omuvaamu. N'enkya ne luli n'obeera nga like ogifuula manya ya nkoko. Omukazi olina okubeera ng'oli munywegezi mulungi. Omukazi muzine nga omukira gukola, engalo zo zikola, emimwa gyo gikola. Bye bintu bisatu nga byonna bikola. Olwo lw'ojja nno okumumatiza. Kubanga kiba kitegeeza nti obwagazi bwange buli kuva mu bifo eby'enjawulo at the same time. Nti eri mpulira nkyamuse, wakati mpulira nkyamuse, ate n'eno waggulu mpulira nkoze eki nkyamuse. Omubiri gwonna guli on fire. Si nti no mu kifo kimu okawuka wempulira nti we bannyonyoogera, bannyonyoogera buli wamu. So olina okuba ng'omanyi okuweeweeta omukyala. Okuweeweeta omukyala nabaga it's not only about kwata engalo ziyise ku muno. Mubeera ng'oba nga bw'onaateeka sabbuuni mu ngalo n'otandika okumuyisa ku mubiri gw'omuntu ng'omukuuta sabbuuni. Bwe mutwe mubeera. Nedda. Tegeera obufo
bwe tulina okubeera nga tuweeweeta ate era tubuweeweeta tutya. Ebbeere eryo lya nkizo nnyo mu kwezina naye ate omusajja waba tamanyi ddiweeweeta akutama n'aliddako n'alinyiganyiga ne litandika kuluma mu kifo ky'okubeera nga likuwa bakiyita bati ennyonyoogezi mu kifo ky'okufunamu ennyonyoogezi n'otandika kufunamu bulumi n'alinyiga bw'aliteekako bw'aliruma bw'akola atya nedda mukwano. Ebbeere tulina engeri gye tulikwasaganyaamu empeeweeta entuufu ey'ebbeere. Tulina engeri gye tukwasaganyaamu omukyala oba tulina engeri gye tukwasaganyaamu omwagalwa waffe. Bwe mutuuka ate ku kijanjaalo ky'oba owuli oyagala kikutulako bukutuzi bw'okiteekako akamu oyagala kiruma. Waliwo yangamba nti baamuluma akajanjaalo. Singa omusajja yansimba amannyo ne ŋŋamba oba aliko kikyamu. Bwe simanyi lwaki oba osimba munno amannyo ku kijanjaalo. What is the problem? Kiki kikuwoomera kikulabikira bulungi obeera oyagala kiruma olaba oba kikutukako osobola nno okakutulako. Ekijanjaalo kyo kiri sensitive nga bw'olaba omukira gwo. Gwe imagine ng'omuntu agutaddeko amannyo waggulu wano ku kitwe n'akuluma. Bw'owulira omukyala bw'awulira ng'omulumi. So tetwetaaga mannyo. Tetwetaaga kukozesa force. Just be calm, relax, simple and gentle. Ne bwe ziba ngalo. No. Bw'otandika okikuuta oyagala okikuuta oba okikutulako bukutuzi kigwe wali. Nedda mukwano. Ebyo si bye bireetera omusajja okubeera ng'amatiza omukyala. Bw'oba oyagala okumatiza omukyala olina okuyiga ebintu ebikolebwa ate era bikolebwa bitya. Awo lw'ojja okufuuka kafulu. Omukazi ng'agamba nze temumbuulira nze nina kafulu wange nga mu butuufu akwesunga kubanga amanyi nti omumatiza. Kati abasajja ebyo mwabivaako dda muwoza kimu nze mbeera nnoonya ssente senga nasigala kunoonya ssente nteekeko n'okubeera mmatiza omukyala bajja mukumatiriza. Bajja mumatiza nze nkubuulira. Gw'obeere ng'onoonya ssente ng'ovujjirira oli amukumatiriza. Ate oba gwe munaye tosobola. Bajja mukumatiriza. Ekirala nayogedde ku ky'okubeera ng'oli muwulirize. Ng'oli muwulize. A good listener ng'owuliriza. Nti abantu abamu mubeera mu kwegatta ne bakyala bammwe omukazi n'atandika okusikina nga byasikina bya bulumi nga tebikyali bya ssanyu ng'ogenda bugenzi mu maaso. Omukazi n'agamba nti gundi bannange lekera awo ng'ayogera nakyogere n'osigala gwe ng'ogenda mu maaso nga gwe fokasi eri egyo. Mazzi kuva mu kirago gayiike nga ye fokasi yo. You are not even focusing oba by'omukola bimunyumira. You are not even bothered oba abyagala oba tabyagala oba tofaayo wabula gw'ofa kimu. Kutuuka ku ntikko oba kumala mazzi oba kumala nga sitomala ng'ekyo kiwedde. Omukazi n'atuuka okukaaba okuvaamu amaziga. Omukazi n'atuuka okuleka okweggyako gwe ng'onyweza mu nywezi omufiirako bufiizi. Gwe n'olowooza nti ekyo ekijja omumatiza nedda mukwano. Kirowoozeeko. Bw'oba oyagala okufuuka kafulu olina okubeera ng'oli ready okuyiga. Bw'oba toli ready kuyiga tosobola kufuuka kafulu. Munzikirize nkome wano. Mukama abankumire mubeere bulungi. Mweraba. Yeah.